Joseph Chameleone in me now, Joseph Mayanja, Navala Lamwa in Napayas, Douglas, Josephine Bobanga Wari Henry, Tawati. Sababa nabo tubawa obukalo obw'amaanyi newakubadde tufiiriddwa. Tubasaasira nnyo obutebe batuulawo kumpi. Omulabozi kakendere tuli mu kitambiro kya misa. Joseph Mayanja jangu otuule, tuula awo maaso awo. Douglas nawe yanguwa. Josephine Henry Daudi, kyekifo kyammwe ekyo. Kaseera ka birabo, kwaya mutuwa oluyimba. Tujja kusaba Joseph Mayanja. Sebo, twala akapo kawe Joseph Mayanja. Ebyakutema bimuggyeeko. Joseph Mayanja kwata akabo, Josephine kwata akabo, kugenderera okutonera omukama era okwongera okusabira ow'omukwano Hamfery. Joseph yimirira okwata akabo, Joseph Mayanja. Let's go!
Yes, okay. Yes, okay. Research on Mukwagarako, Madrese, Mukwakabu, Tuchkusaban, a Twitter Mukama of Jesu Christo. Mukama, a Renina Mwe, we must say Emitima, Tweba say Omukama, Katonda of Fe, Womach sign in October to take one, two for the Ramon to be an Okrokoka, the party of Church Revolt, the Okweba Zavuri China will want to. Katuita mu Yesu Kristo mwana ogoyagala kigambo wo wakolera byonna watumira abomulokozi omunonosi yagwa mu lubuto kubwa mwana mchochirevu omberevu na musala lokutukiriza kwe kyeyagala n'okufuna abantu abachochirevu yalega emikono nga abona abona amalewo olumbe ayoleka okusuukira kitwa tuyita bali bamalayika n'abachochirevu bonna okutendereza ekitiibwa kyo nga tuyimba n'eddoboozi limu nti